Kuzoga Dr. Propa, ekikulu otandise na kigambo kyali mu depression. Singa totandise n'ekyo, nandibadde oluusi oba mbaako ne kyenjogera. Ne bw'ogamba nti ali mu depression, kitegeeza ajja kwogera n'ekintu ekitategerekeka. Omuntu yenna bw'aba nga ali mu mbeera yonna embi, tosobola kutrustinga bintu by'aba ayogera. Bwe yansangawo kuba waliwo yamuleeta, n'angamba aha, nakola n'essaawa oluyimba, saa naagala obeera mu video yange ne nkola kibi ki kati njagala kukola naawe luki luyimba. Nasooka nayingira mu studio n'asasula. Jjukira ng'abantu, yangamba gwe tofaayo ngenda kukusootinga. Era kye yasooka kwe kunsootinga. Kati ndowooza wanodoza yafunamu okolango ziwano ze nawulira nti yali alina ssente ze kubanga alimbya amataka. Kuba yajjawo n'abakyala Abanyarwanda baali babiri. Nagamba mwana gwe nazze wano n'abakazi abo, abakazi abo nze nali mmanyi omukyala gwe kuba baali balabika bulungi nnyo nga bakyala b'amaanyi. Nangamba abakyala nabajjawo ku bbaala. Nimugamba nti nangamba abakyala nengenda nabo nagenda nabo eri e Kawanda. Nituke Kawanda nasula Kawanda ngenda okukira mukazi atutte ssente zange zonna ezibadde mu mmotoka. Yali tannamaliriza na music. Ngatanise okuyimanga ne collaboration tujikoze. Kati kugamba nze kati n'abantu abamanijinga studio. Kati nze nansootinga najja agire studio. Kati ebo yajja ye najjira mu kiki ekifaananyi kyeyajjiramu, musajja yevuga, musajja alabika bulungi, akola kibi kiyo, kitegeranga embeera yonna agiteekawo buli omu. So kati ayinza okuba nga depression oba ayinajja agijje walala naye nga si mu music eno. Musajja mugezi nnyo, simanyi nti Dr. Propa ayinza okubeera mu depression. Si kiwa kubanga waliwo abantu abagezi mwene nsi. Kati Propa bana abasajja abagezi. Okitegera Propa musajja mugezi, enyimbaze weeziri kati ani azikutte. Producer Shibits bakolya naye ku studio ye. So naye ajja kuleeta business ye na okitegera n'atuta mu mbeera eno biki najja wano olumu yajja wano akola naye nga Shibits omukolera enyimbaze. Okitegeera kubanga tetujja mmusobola ndi fani we era namukwata musira binakwatagana ne wikisinga bbiri twata mutwala nakuba n'ebivulu ningenda naye jinji eyo Masaka nentambula naye nga okitegeera kwegamba olwokuba waliwo mpozi nga alina ye kyabala oba ng'omuntu